Fowa nupu abadde akamba. Member fowa nupu. Onupu amazi. Honorable Oli naye. Sebo ne yanziza nnyo mukama wange. Nzikiriza nsoko okubuuza kuba nsindika mu parliament abantu bese mutomba lamusizaako nnyo. Abeekapeeka, abenakaseke, kaasa ng'ombe. Mwebale okukola abali mu kukola. Njagala kulisaayo nnyo mwena abazze okunziikirako jajja wange. Mukyala Ssebijogo na mwandu Ssebijogo gwe twaziise Zirambwa nabaddewo kipayipayo ngendako e Nairobi n'enkomawo. Gwe twaziise Zirambwa awo ekapeeka naye Omusezi n'ajja ekiro okubbayo Omulambo. Naye Omusezi ne bamukwata ng'ali bwereere ng'Omulambo agutwala. Naye banku bange ne babikolako ne poliisi nakiba Omusezi bamusibye ng'ali bwereere ku makya. Naye kisinza okunneewunyisa nti bamutadde. Bulijjo abeera okwo ng'aseera ali abafunga ate bw'ajja ne Kampala. So ndowooza mmwe ab'Ezirambwa abeekapeeka omulabe ku bubbi bw'emirambo omukulu ogwo yabadde akoze ku jajjaffe. So njagala kulisaayo omukulu Ssematengo, omukulu Ssewagudde ne Ssebuuso n'abantu baffe mwenna abaabaddeyo mu kuziika mukulikeeyo nnyo okuziika jajja waffe oyo. Njagala kusaasirako nnyo ne famire y'omwami gw'abadde bayita Nsubuga ow'Ebuyungwawo nga ku kyalo kyaffe kaasa ng'ombe. Naye baamutemudde naye nti ekyamutemuzza ttaka. Omulambo ne bagutemaatema ne bagusuula eyo ne bamala ne bagukwako naye abaamutemya ate ne babasuula nga bazze bonna balina omusaayi. So nammwe mbasaasirako nnyo. Nyongera okubakubira omulanga nti olutalo lwe tuliko olw'ettaka lw'amaanyi nnyo naddala wano mu Buganda. Gurupu ya Museveni ne banna abajja wano Buganda baagala kujeddiza ku kifuba. Abalala abo be mulaba bawe mundu gurupu ze bawe mundu ne sente tebava mbanga eno baba siriwaza bwe ya disarming Karamajong simbajja ka bakalamo je mundu naye ate eno bali ne gurupu ze bawe mundu. So lutalo tuliko lwa amaanyi na dalamu mu abali mu kato korido na kasekeru wero na kasongola mubende Kyankwanzi Kiboga Gomba Kayunga eyo na kato korido abasajja ano baagala kujeddiza mu luyaye yaye. Mujukire nti bannaffe abaalinga boogera abasinga bonna bagenze babazikiriza n'obwokulya n'obulabulabu n'obuntuntu abalala bagabidde abakazi abalala kati boogerera mu sayansi ayogera byayogera n'omubuuza ggwe byogera obitegeera nenva okosi tuba tukimanyi nti dia collaborator. So bw'oba ng'oyogera olulimi lw'enjogera nkwegayiridde nnyo tuli mu lutalo lw'amaanyi. Gurupu y'abasajja abo bakozesezza oluyaye jjukira obugagga bwaffe bonna babututte. Kati newaffe batusaanyizaawo ddala ettaka kifuba mundu na kifuba mundu na kifuba ne sente. Sekyo nkyogeddeko njagala kusaba omulukumbi saabadde nammwe bangayi waliwo omukyalo omwajja agamba mbu yennyini byalo ebyo byonna ebiri awo bisatu erukumbi Musemuto ssentebe yagaanye ng'okuteekako omukono mbu ssentebe weero situ yateekako omukono nga babasala ebibanja. Okusala ebibanja buba bubbi bulyake. We ssentebe w'erukumbi sobodde kubaawo ennaku zino mbadde n'olutalo nina ebintu bye tukyamaliza mu palamenti naye okusala ku bibanja okujjako eyo ndinyi kibanja nga yakkiriziganyiza okusalako bamuwa ekyapa ekijjamu ekyo nga yagala kufuna ennanka naye oluno oluyayaayo kumanye nammwe mutusobedde bwe ssente w'ekyalo agaanye mbu ate ssentebe weero situaza ataddeko omukono mbu basale ebibanja. Kigambye ssebo omukulu w'omulukumbi mukulu Katongole ne ttiimu y'abano nja kuba nzija oluvannyuma ennyo kuba nkimanyi tekyali abayamba. Bana abasajja mukimanyi batwetoolodde makooti mu mapoliisi be baliyo mu majje be baliyo buli wamuwo nawo ogenda kubanga balina pulogulaamu yaabwe gye baava nayo mu nsiko. N'abe kasiribiti mwenja kuba nammwe ku lw'omukaaga kasiribiti kiri wali kapeeka nammwe baŋŋambye ttiimu emu waliwo omukulu omu gwe bayita Nadduli Obayono nti alina abakulu baatwala ne babatuuza wali ewa Salimu Salimu baagala kutwala byalo byammwe naye nja kujja nammwe okulaba nga mbayambako. Njagala kusaba minisita w'ebyenguudo tuli bubi nnyo jjo waliwo leero ku makya mbadde nzija nsanze ogumotoka guliko kapeeka mwe abali we bayita ku bulyake ng'ove kaasa ng'ombe nga gujjudde tyros gubadde gutuse ekkubo nga binnyo ne gukomawo emabega ennyo naye dereva waagwo abadde siniya nnyo gubadde gwena kutta abantu nga kikumi nga gulemereddwa. So minisita wa wakisi tuli bubi w'obulenzi kaasa ng'ombe na kaseke kapeeka fe tukola amakubo gaffe n'ebimotoka bya Selimu Sale ebisomba bino bisino twake eby'omusenyu ne bigatta gonna gonna ate ne baminisita abasinga balina ebimotoka byabwe bye bapangisa osomba omusenyu. So mwali badde mutuyamba ndowooza mwe abagenze kapeeka mu kuziika mulaba embeera eyabaddewo embi ey'amakubo. Sebo kensembyayo unagulwa esande abesekanyonyi njakubaako ewammwe
kusawa munane sekanyonyeri waka honorable mu yampise nesebo kemba dense mbyayo kanuka kubira abantu baffe abali mu Uganda bobo badosa asanya emitwalo 10 olunaku kendeza ko tuli bubi economically obwavu bweyongedde tewali subi negwanika kalu era olunaku lwalu linalabye nga naba kusoloza omusolo musemuto oli asanga omuntu aneo ka drug shop kalimu ebintu bya mitwalo nga abiri naye nga bamusaba omutwalo omusolo gwa mitwalo 8 bagusololeza ku mundu sirabangayo nsije basololeza musolo ku mundu kale mwali kusololeza ku mundu nga muli nebemukola namakubo mafu amalwaliro gafa sente zyo namuzinya gwa muzitwala Dubai simanyi China newendala so mkuru wa URA ekino kikusaba ngo mbaka parliament nalabye kye mwabadde mwekolese muto omuntu nga labisanka dwaga shop katono nnyo kalimu obuntu butono batambula ne kanyama ne mundu tuwezi no sente watu bateka wosiru nawe ne bakutwala wali eri naye ebyo byonna bizze kubanga tuli mu buwambe bino tubigamba bakyalina ku magezi abakyategeera kuba tulina abantu baffe bangi ng'omulaba ategeera nga yasoma naye ng'obwongo kati babukozesa mu kulya ne collaboration z'abaana abasajja abatusanyawo kakati mukama wange njagala kwebaza honorable wa fono ndi walana submission jakoze ngegwanga tulina olutalo lw'amaanyi nnyo mwe muli kubeeka sese naye abaana banupu bawambibwa buli lunaku olinakubanupuogeraoza ugandans gwe lwaki olowooza nti wenumpu sina kumwogerako kibayinza okubanga naawe oli kukabinja kabali bwewagira naye nkugambye tiabaanabanupu kutali musango naawe kubanga naawe oli muntu ate olaba tusanga basajja bakulu wetwalinaebyekaseseobyogerakokyonkugambye nti olutalo lukyali lw'amaanyi nti mukyatunuulira abayeekera bali naye tulina n'abayeekera bali mu gavumenti ye NRM abawamba abaana ba nupu abalala ne babatemula abalala ne babulawo nze mbadde mbagamba kiri mu katokolide eky'okutemula abantu n'okukoona amayumba abantu be bagabira emmundu nakusiriwaza ekkalamujja tubajjako emmundu naye n'ababa abawa emmundu abalala babatraininga kyankwanzi abavubuka bemulaba batraininga ekyankwanzi busime batutte patriotism you don't know what is likely to happen in this country kati mbadde nkugamba nti naffe tusaba Museveni ota abaana ba nupu abali mu makomera tutunule kasese these are all Ugandans neba nabawambibwa bala nebattibwa bala emirambo gyabwe tetugirabanga era njagala kungubagira wamu n'ababaka be kasese babaka bana in parliament n'abantu be kasese ana attack on kasese is an attack on Uganda ana attack on kasese people is an attack on all Ugandans alright disubira kubera anu nengira era kyetubaddenga tubagamba nti okununula eggwanga lino kuba tuli mu ddubi abasajja bano abafuga eggwanga lino tebaagalangako ku bannansi I'm talking about the indigenous people ne bwe bafa it is normal to them oba bakusse oba bakufumise killing is normal to them hate speech killing eri normal ani asanyuka nti abantu bafudde nkugambye nti okufa kw'abantu be kasese to them is not a problem era ojja kubala abali ku kyayi waabwe as usual it's a usual business they don't care especially you the indigenous people. I'm telling you the indigenous no, people. kakati kubanga nze lwaki nkugamba ekyo nafudde nse ku omukulu omu wa amaje wa amaanyi nyo agoberera nnyo nakaza enkola ne training naye tawulidde nga baba wadde order okwata buli mulalu yenna ali mu kasese mbu abalalu webayeekera ba ADF buli mulalu yenna mad people I'm talking about the mad people bonna bawadde nti mulalu yenna gwe basanga mu kasese bamukwate nti ateekwa kuba muyeekera we told you people nti bino bye mugenda mwewaana mwetuuma mbu saabalwanyi okukuuma eggwanga is cooperation with the indigenous people ordinary people n'omuntu wa wansi kubanga mwatwala wano simanyi operation suuja nitubabuuza ati ate bano basuuja babatutte babaisije sente mpitirivu yetubuuza bagenda kukola ki bisibayi bagenze Congo kuuma mirembe kati go operation suuja mwe mwalisoose okujja ne mwetondera eggwanga you people kubaba n'abasirikale bafa aba UPDF sikyabanenya they are totally demotivated twagamba mukulu Museveni nti defense efuna lion's share buli wetuyisa budget yeggwanga but who eats that money abasirikale bali bubi bali mu bigatto gato basula mu bisiisirasiisira we are in the 21st century netumugamba nti ekiri musirikale but I care about them welfare y'abasirikale kubanga gw'oba oyagala gamba nti omusirikale oyagala abeereyo lwaki mwe abakulu temutwalayo batabani bammwe
mutabani wa mwami Museveni ne musirikali ne njagala bamutwale yabadumira ekikwekwe tekigaba yekera ekongo sobo labo musirikali oyo patriotinga agenza akume gwanga you should think much about his welfare kabeba no ba police nemwe mulo wojambu simayi muno mulonda ma era isimanya besefu siba mwa bakuma ne family zamwe bemuli nokuwa sente nyingi bemuli nokulabira basula makalina gwo musirikali omusala koti amasanyalaze na amazi kadi the other day nsambia ya kamaro mwezi gumune kitunte na masanyalaze eno wano Kampala Jinja Road police station ya kamare miezi ebite na masanyalaze erano mukivuga tewali wo bayekera nochera ko baraki singo gisaze ka masanyalaze na mazi gojano mukireke Victoria gewasanga onga tugafuna na gono gagamba mbu abashirikale oba na malwali onga saleko so nochoga tewali wo bayekera Kampala anti gwe baraki si ensambia nkugambi ya kamalo mwezi gumune kitundu tena masanyalaze bagisalako gundi ono yakayagwako yawa likujinja road nayo bagisalako yakayagwako ono omukuru bali mukwejala bayisa sente za abayimbi simayi babayimbira bali mukwejala bayisa kino lecho sebo kino mbadde nkikugamba geno ya gambi obulumanganyi babulese kuba tisatisa kuva Kongo era tabajja kuvayo bayino gena maso nokume mirembe kakati kuboda bagena kongerawo amaje kakati ya jeno mukou jeno wekakuta Museveni jeno mukou commander in chief mukou omulaba ne musajja watu lwa sura olu abala he doesn't care I'm talking about bano benja kwa jeno yene bwaba anachala ko mukibuga zikajegere zibera we mbwasi bajitu kuzati atono ngati anyo ye jeno wafesa abalwaji kati nkugamba nakugamba nti gwanga lino lili kukabiga tuli ku time bomb ne nkubulira ndi bonaba ofisa ba majja bali ku madala aga waguru ba jeno ba meja ebisakate babiyingira sawa 11 nabo bati ebweru mbute bali nayo security numbu jati afande ngo yingira budde buchandi aye bweru si nayo security kati nkugamba ndi bana abana bano be mwate ka operations kubanga tusubira kungamba ndi omuyekera najja na rumba nga 2 kilometers wali barakisi abasirikale ne ba responding after 2 hours okulinana waliwe balumbye just 2 kilometers walo barracks ya maje and it took for them 2 hours a sawa bili okola response so nacho nze badde nkugamba nti bano bone balaba nansi nga bafa they don't care they are above the skies bakitalo nyo famile zaabwe bazigulira bullet proof bonna abaana abato balina bullet proof t-shirts bullet bouse galo balina bullet proof emotoka za bullet proof kabuyonjo za bullet proof kalamu bullet proof ebigato bullet proof they don't care. The rest of you Ugandans, we munya kusigala obo badde oli mulamu obato oli mulamu they don't care. Irensonga lwachi nze munya kuwenkera nze sina muganda wange maje ne tubajukiza think about the welfare of those gallant officers. Buliwo balaba obusente bujja butono ati nabo bwakulwanya ne tubayisiza ne tukugamba nti tuyisija sente zino musirikale talina nagenda wa manelenda. Wa polisi no musanga wa polisi twamuterawo je baita baba terawo je baita exoda sako. Nene yote mutekayo senti. Ne musala ko busente obwekifuba atene mubutwala ne mububba kuba mwe omuze kwa mwe DNA ya mwe dubye mu obubibunji omusirikalo wa maji alina je bayita wazalendo. Why should an ordinary soldier je Luttamaguzi jagende wo muyindi okwewola mwali bado mutera wali eri senti mu wazalendo ne yewola after all is a soldier serving his country ne bwatwala emyaka nga abiri nga tana sasula abajja kola kikusasula paka nga mulowozeza kwerofia bine bimoto kasebo maliriza kwebaza mpaka kabyo na maliriza cyo bine bimoto kabye mugura simanyi bimamba byenda bamwambira mu abana banupu ne mubiyisanga mu kibuga bikajegere ebe sibye biwambo lutalo singa bye bimoto kabye biwambo lutalo na bino bye helicopter na sese kwanze nalimba deke Sudan nenda bo lutalo neye Kongo jemuli ensinga Kongo obono onyo omuyekera to munonya na helicopter na thick forest ndio zobora kumulaba mbo isawo bi helicopter ebo babukubine bigwa wansi eyo linakola cooperation na bantu nemwe muli no kuchimanya nti basajja mu ensi abachawa amaso kugwanga yembaka Luttamaguzi Semakula bade maliza wano mtu chaishiza e Congo mugamba te muvayo izi Congo part of Uganda mtu chaishize Sudan mugate muvayo muri mu Central African Republic muri mu Chad muri mu Somalia muri mu Sudan you are everywhere so if you are everywhere you end up being nowhere ayensonga lwacho laba
Nse chine unisa nyo gamanti no buno vuku kobu yekira, buno vuku kobu tono buno yekira. Buso bolo kuba kuba. Na muso bolo kutuwa alama jeyo muusizo nezeo. Kakati baayise wasebo, baku boda wakumi wa. Mwaayise baayise wa. Abasimba Automotives, wage tusako pichipichezo mulembe. Ona bolinda ko, pichipichezo mulembe abasimba Automotives. Bulikasera kikasemba yo. Haka nukasemba yo sebo. Njagala kubuza, ekyambalo ekitufu ekyabeebyo okwerinda. Olwa leero olaba abantu abawamba abantu abasinga bali mu ngoye za leya. Tukyalemeddwa gavumenti okutulambika ebyambalo bya poliisi ebituufu n'ebyamagye. Kati buli muntu akola effujjo lyayagala newebuuza ono awamba omuntu wa poliisi ono wa magye. Naye nga kyomulina okumanya ensi yabakyawa basajja mwe tewakyaliwo omuntu asobola kukola corporation namwe mu bikwata ku security. Kubanga mwenna mufaanagana n'abayekera abayekera abawamba namwe muwamba.